mumujjako bana bagala omutataganya. Njagala okwebaza King Saha muzukulu wange bangambye yetavaawo ate naye wa ku kyalo yasemberawo kumpi King Saha ne bangamba lwono Nangabo Entertainment atuwadde sound eri wano gye mulaba. Nangabo Entertainment webale ddala. Muzukulu wange Bam Kawosh alina kyakoze. Muzukulu wange omulala ye Eddie Kenzo. Mpozi ne muzukulu wange era kati ow'amaanyi owa National Unity Platform gwe bayita Bobby Wine. Alina kyakozeewo banange taata neyanze omukisa guno vaazanze mpulira nnyo ku CBS era ku Sunday mbeera ne mwami Damascus ku kezimbira naye nga abayimbi tubeere n'empisa mukululo mulungi n'oba oliyala basobola okujjukirako empisa owa TV teyakuba kayimbako naye tewamukuba okitegeera beera n'empisa nze eri Black Belt Karate Champion naye sirwanangako kyebala bagamba oyo si ye Mad Tiger ng'anyirira nnyo buli lunaku nkola nkuba pusa ku 10, 8 nkuba nekumye nga nywa amazzi n'ebitamiriza tembikozesa nnyo okitegeera wekumye ng'onywa nnyo amazzi obeere ng'oli nakyo banange mwebale nnyo Mama Guma tujja kujja Moses Radio rest in peace brother big up.
Abooluganda abagalwa nga tuli wano Moses we yakola katuddemu tuwulire bonna be tujjukidde abo nsomesa ne bagatta awamu. Moses Radio Sekibogo, Chris Job Paulo Kafero, AK-47, Hamani Basude, Livingstone Kasozi, Harriet Kisache, Dan Kumapesa, Fide Bongole Rutaya, Eli Wamara, Master Blaster, Jime Katumba, Katolwama Paulo, Success Writer, Witherman, Martini Angume, Afande Chifurugunyu, Grace Evelyn Labu, Isma Alexas, Mr. X, Swata, King Congo, Asia, Mark Makumbi, Nepadi Ikama. Abooluganda twayegenda tuwolimba tulizuukira buli ali wano abagenda batuleera akamulyewo tubasubire kwedalafu abali munda nga bwe mubayiwako amazzi Mose akulembedde n'abalala bonna oluvannyuma ajja kukomawo okusoma essaala ate tube nga tumaliriza omukolo tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu. Tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu olw'oluvannyuma. Naffe bwe yazuukiza omuweereza w'oyo Yesu, naffe twesiga era tukakasa fenna bamumanyi alituzuukiza. Tulizuukira ffenna, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu olw'oluvannyuma. Tulizuukira ffenna, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu olw'oluvannyuma. Mukama yayogera obuyinza obungi, naffe twesiga era tukakasa fenna bamumanyi alituzuukiza. Tulizuukira ffenna, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu olw'oluvannyuma. Tulizuukira ffenna, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu olw'oluvannyuma. muganda waffe omwagalwa Moses yatufaako newaakubale tetukyakulaba okujja kwaffe wano essaala zaffe okuyooyoota amalaalo go tumesa ddala ng'okyali wamu naffe tukwagalira ddala tukusuubiza okukusabiranga Omukama tumusabe olunaku lukye akuzuukize n'ab'eŋŋanda balala bye yayita
tubijjukire twanyuire okulumirwa kwetadde naawe twerabira kusabira twanyuire ebyetaago byaffe byonna eby'omukama tubeera mirembe mu nsi muno tunajja okwegattako mu ssanyu awamu ne mukama waffe yesu kristo emirembe n'emirembe. Amina. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Olwo emmere yaffe ya buli lunaku tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi totwala mu kkerewa naye tulokole mu bubi. Amina. mirembe Maaliya ojjudde enneema omukama ali naawe wawewa omusamba kazi bonna ne yesu omwana w'endaayira wa mukisa Maaliya omutuukirira Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amina. ekitiibwa kibe ekya Paatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amina. ayi mukama muwe ekiwummula ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire aterekere emirembe. Amina. ayi mukama muwe ekiwummula ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire aterekere emirembe. Amina. ayi mukama muwe ekiwummula ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire aterekere emirembe. Amina. omukama abeere nammwe naawe abeere naawe. omukama omuyinza wa buli kantu Paatiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu mubakeko obusigale nammwe ennaku zonna. Amina. edyo mmoze kummula mirembe. Ozijukiranga ng'otuuse mu bwakabaka bw'ozijukiranga. Kristo ozijukiranga ng'otuuse mu bwakabaka ozijukiranga. Kristo ozijukiranga ng'otuuse mu bwakabaka bw'ozijukiranga. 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 Kristo ozijukiranga